abayizi baffe abasiniyeeyo okubiri ekibiina ky'abalulimi oluganda sanyuse nnyo okubawuliza nate twebaza katonda atukuumye okututuusa olwaleero we twakoma okusisinkana twali tutunuulira akatabo mbayiwa nga twasoma essuula esooka twagala tugende mu maaso n'okusoma akatabo mbayiwa nga tugenda olwaleero okusoma essuula ey'okubiri n'ey'okusatu etwerabira okukuuma ebyobulamu nga bwe bituyigirizibwa okusobola okwetangira obulwadde buno obwa ssennyiga omukambwe coronavirus tunyiikirire okunaaba mu ngalo okwambala masiki nga tuliko abantu be tuli nabo ate n'okwewala okutambulatambula ennyo tutandise essomo lyaffe ery'olwaleero mu linnya lya paati n'eryamwana n'eryamwoyo omutuukirivu amiina omutwe gugamba nti yeetegekera ndibassa ani yeetegekera ndibassa ye munnaffe mbayiwa mbayiwa olwayawukana n'endibassa yadduka zambwa nga yeekuba mu woofiisi n'abaka olupapula n'atandika okutemaatema mu ssente ze yali asigazza ku katabo ke aka bbanka mu biseera bino mbayiwa yali atereka ssente ez'okwegulira entebe yalina ekisenge kimu nga kyasulamu era nga lyeddiiro lye bulijjo yawuliranga ensonyi ng'akyazizza banne naddala abawala okubatuuzanga ku kitanda kye yali amaze okuziga we batunda entebe ezikozeeko ez'emiwendo emisaamusaamu ate nga zirabika bulungi era yali amaze okulekeraawo n'okugenda mu sineema ne mu mazina emirundi ebiri buli mwezi ssaako n'okwerekereza eccupa za bbiya 3 buli wiiki alyoke asobole okufissaawo ssente ezimusobozesa okugula entebe kaakati yali yaakakuŋŋaanyawo siringi 7 bwe yamala okulaba nga ndibassa ye muwala ayambala n'atonnya naye n'asalawo okukolera ddala ekintu kyekimu mu katabo ke aka bbanka mwalimu siringi 7 kyokka ate bbanka ng'emulagira okulekayo siringi 5 okujjako ng'agenda kulekeraawo kuterekanga mu bbanka eyo olunga zonna lw'ayinza okuziggyayo eggulo limu yali alabye amasaati 2 ng'emu eri ku siringi 10.75 nga endala eri ku 2 ne gamussa amabbabbanyi naye kubanga mu nsawo teyalinaamu n'ekuba ennyonyi yakoma ku kuzeegomba bwegombi naye kaakati nga bwe yali amaze okusisinkana n'endibassa kyeyava asalawo ku ssaawa eyo okugenda azigule yali alengedde n'empale eyaggule ng'eri ku nnusu ennungi ze wali olabye 3 ebyekuttebeddu ate n'ettaayi ey'ebibomboola gye yali yeegombye nga eyogerera mu nnusu wazindaba 7 bwe yakwata ekkalaamu abalemu byonna awamu kye byandimututteko yagenda okwezimuukiriza nga byonna bigenda kumukukumbako ennusu 7.5 awo kwe kusaza mu miwendo gyonna gye yali awandiise ate n'addamu buto naye leero ng'ali kubya katugambe nti singa bakkiriza okunsalirako essaati ne bajinguza bwe bati empale bwe bati n'ettaayi bwe bati yagenda okumaliriza embalirira ye ey'okubiri ng'alaba nti singa byonna byali biyinza okumugendera obulungi nga bwe yali ateebereza yali ajja kusaasaanya siringi 6 okwo nga kwajja okwongereza endala 10 zonna awamu ziwerere ddala 7 olwekutte kuba yali amanyi nti ennusu ziri 10 yali azeetaagira ddala olw'okuliisa n'okunywesa ndibassa mu Elite Hotel wabula ate naye yali ateekwa okwesigalizaawo ensaamusaamu ez'okumuyisa mu wiiki eyo okutuusa ku musaala ku nkomerero ya wiiki
Awo nno kye yava assa ekikko ekinene ennyo n'alabika nti amatidde. Era mu ssaawa eyo n'atandika okulowooza kugwaneewolako ssente ezo mu kaseera ako kennyini. Anti yali tatambudde na katabo ke aka bbanka, ate nga niwe yandibadde atambudde nako nga ne bbanka ye yali teggulawo lwaggulo. Ekirala yali ayagala ebintu ebyo abigule kawungeezi ako enkeera alyoke abyambale alabike ng'omulenzi omwambazi mu maaso gandibassa. Yali akyawolowolereza omuntu eyandisobodde okumuwola ensimbi ezenkanidde awo mu kawungeezi ako. Kwe kujjukira omuvubuka omu gwe baali bakazizzaako erinnya erya ddola olw'okubanga ensimbi gye yalina yali emuyitaba. Bakozi banne beewuunyanga nnyo ddola gy'ajja ssente, kyokka ng'omulimu gwe gwali gwakwera kulongoosa na kutambuza bbaluwa na fayiro mu woofiisi y'omu ku bakulu mu kitongole Mbayiwa mwe yali akolera. Munnange, Mbayiwa bwe yamaliriza embalirira ye, wuuyo afulumye yeekubye wa ddola, amuyitidde mu buzibu bwe era amusuubizza nti ssente ajja kuzimuddizaawo enkeera bw'anaawuubako olubu lw'ebigere mu bbanka. Ddola naye teyakaluubiriza munne ng'amukwanga ennusu lusanvu lulamba. Essente olwamudde ensawo ng'agenda mu woofiisi ya mukama we erinnya lye nga ye Kyennyanja, akimye ki? Nkubuulire ki? Kumulimba nga bw'awulira obubi ennyo nti ayagala kugenda kulaba musawo we. Hehe, Mbayiwa n'obwambayiwa bwe, omusawo we ng'amuggya wa? Aa, siikuluyise eyo. Noono naye teyali mubi, amukkiriza agenda alaba omusawo we. Okulimba kwe bwe kwayitamu, yasekera mu kikonde. Wuuyo agenze ku kibuga wakati mu kuwundulula ngoye ze omwali essaati n'empale ziizo ko n'ettaayi, bwe yabimala ng'anyegenya kweddira wuwe. Essuula yaffe ey'okubiri bw'etyo bw'egenze. Katulabe essuula ey'okusatu. Essuula ey'okusatu erina omutwe afuumuula muto we awaka. Akawungeezi ako Mbayiwa yali amaliriza ati okwoza essaati gy'anaayambala enkeera, muto we Mutema n'agguka. Okwandibadde okumwaniriza yamubuuza bubuuza na kkabyo essungu nga lijjula okumwabya nti, ate kiki ekikuleese kati? Simanyi nno era abakadde banneetaaga. Teyalinda Mutema kumwanukula, n'amumegguzaako ekibuuzo ekirala nga yenna yeeyongedde okukalala nti, ye wano olabyewo otya? Ko Mutema nti, Haji Ibulayimu ow'e Nnabuziina ye yandeese ng'azze okutunda sukaali ndiizibwe. Haji oyo nga wa mukwano nnyo ne bazadde ba Mbayiwa. Olumu Mbayiwa yali ayitaayita mu bwayise ne bawaŋŋanako ne Haji Ibulayimu. Mbayiwa n'amutwalako ewuwe alabeyo. Ibulayimu yasuubiza Mbayiwa nti olumu agenda kuleeta ne bazadde be bamulabeko ng'alowooza nti asaaga. Mbayiwa yasookera kupangisa Kireka. Bwe yalaba ng'oluguudo lw'ejjinja luyinza okumukwekuza amangu ab'ewaabwe, bwe yatyanga okumwewuubangako, kyeyava asalawo okwekweka ewaayise. Avudde ekyaggwe nga tamanyi Kampala, kale mbuulira bw'anaamukwekulayo. Bakadde be baateranga nnyo okwagala okumuyita agendeko eka bamubuuliriremu kino ne mukiri, ate nga ye Mbayiwa kye yali akyayira ddala kwe kubuulirirwa bakadde be, kubanga ebirowoozo byabwe byonna yabisambajjiranga ddala nti bya kikadde bulala. Muto we yamusala mangu ku muguwa bwe yaddamu nti, tebakwetaaga. Ko Mbayiwa nti, ate kiki? Simanyi nno gwakusabiriza ssente ate gwe gubagudde. Mutema yali tannaba na kumwanukula Mbayiwa nga yatandise dda okutulumuka nti, abantu abo bwe babeera eyo mu byalo balowooza nti ffe abali eno mu bibuga ssente tuyoolanjoole.
tebamanyi nti ku busente bwe tufuna kwe tulina okugula emmere, obupangisa ennyumba, okutambuza, okwambala n'okutujjanjaba nga tulwadde. Bo tebamanyi nti baamala dda okwezimba nti n'emmere balya ya bwereere, enju mwe basula tebagisasulira, naye ne balaba busente bwaffe obutono bwe tufuna ne bamala gaagala okutukamula obukamuzi buli lunaku. Okuzaalibwa mu maka amaavu, kifiini kyennyini. Mutema yasooka n'asoberwa nga talaba kyakuddamu mukulu we, era yeekolobodde bw'atyo. Oluvannyuma bwe yalaba nga yennyudde okuyomba, kwe kumugamba nti, "Nedda, tebantumye kukusaba nsimbi, wazira nze nzize kuwummulira eno kuba twawummudde eggulo." Koze nti, njakuwummulira w'abaaba ku kibuga. Mbayiwa yavuma muvume nti, "Nga naawe n'olina akajanja, ng'owummulira wani? Ewange, ng'ani abeera naawe? Laba ekiwale kaddugala, kiddugala, kiyulifu. Laba ebigere byo, simanyi ezo zonna nvunza ze zibiridde. Simanyi ki, obugulu bwonna bukusiiwuuse, bukirako obwaki? Ne bw'oba oyagala nnyo, tusobola busobozi kubeera naawe. Gakulimiga akuddayo mu kyalo n'oyamba ku kitaawo mu kuvuba kwammwe." Mutema ekyokuddamu kyamubula. Mukulu we bwe yasiriikiriza okuyomba, ne bayingira mu nju. Okugoba muto we, Mbayiwa yasalawo butafumba kyaggulo ng'amanyi nti taaleme kudduka njala mu kibuga. So ye yeemulula mpola n'agenda ku kaduuka akaali awo okumpi, ne yeegulirayo amandaazi ne capati era ne sooda. Bwe yakyusa okudda ewuwe mu nju teyayingira, wazira yalaba aweekusifu obulungi ng'atuula ng'atandika kwejjanjaba. Olwamala ng'azzaayo cupa ku dduuka. Obudde bwe bwakwatira ddala ne beggalira. Mutema teyamuwaayo yadde kattawulo nti yeeyalire, wabula yamugamba bugambi nti, "Munnange nakugambye dda, nze sirina bikunta by'abagenyi era ndowooza onoomala gagwira awo." Ate musajja wattu Mutema yandikoze eki nga yeeyambulamu kasaati ke ng'akeebika, ate ng'addira akalala ke yali aleese okusiibamu ng'akeeyalira. Yeezeze kakawale ke akasiibwamu n'ekiwero mwe yaleetera obugoye bwe obwo. Bwe bwakyenkeera, Mbayiwa n'azuukusa muto we atere ayambale agende. Kasajja kattu akaali kalowooza nti eggulo mukulu waako yabadde asaaga busaazi, kaagenda okumutunuulira nga yenna akaladde. Ebyengeyenge ne bitandika okutimba amaaso gaako era ne kamugamba eno nga bwe katuubatuuba, "Naye ate taata yabadde agambye nti mpummulire eno wiiki bbiri." Mbayiwa nga takyasadikako na musale n'agamba nti, "Owange, tolowooza nti kitaawo ajja kumpeera amateeka eno ewange, owulidde?" Kamutema ne kawulira ng'essungu lijjula okukaabya, ne kamwanukula era nga kakyatuubatuuba nti, "Ndaba naawe kitaawo era yakugambye ompe ssente za yunifoomu enkadde eyulise." Mbayiwa n'atulumuka nti, "Ng'oli musirusiru nnyo, wano olabyewo bbanka, nandiki omuti ogubalako ssente? Nviira, genda, sibako ebibyo, sibako." Okumwegobako yamulinnyisa ezidda ekyaggwe ng'amusasulidde entambula. Essuula zaffe ebbiri, ey'okubiri n'ey'okusatu, awo we zikomye. Mbaagaliza okusigala obulungi, twongere okugondera amateeka g'abasawo nga twekuuma ekirwadde kirumiimamawuggwe. Akuume.